abantu bakatonda mwenna twagala okulamusaako mulimu eddungi erya Mukama waffe Yesu Kristo. Olunaku olwaleero nate lwakoze Sande ey'olunaku luno twebaza Katonda kubanga abukeeseza nga tukyali balamu. Nsaba Mukama omwesigwa oyo atuwa ekisa nateera okubeera mu maaso ge. Bye tunaaba twogeddeko bikyuse obulamu bwo bikome ku mutima gwo oyongere okumanya n'okutegeera Katonda. Katusabe tugenda mu maaso saavisi yaffe ey'omulundi guno olunaku olwaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Katusabe tukwebaza Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo kubanga oli mulungi oli mwesigwa. Weebazibwe gwe atafa alabirira ekigambo kyo ne kiraba omukisa. Bayibuli egamba nti bakutunuulira ne balaba omukisa. Ebyandikwa byogera mu Zabbuli 34 nti abakutunuulira Mukama babeera n'omukisa, baayakana babeerako ekisa kya Katonda ku bulamu bwabwe. Tukwebaza olw'omukazi oyo olw'omusajja oyo yawulira ebigambo bino okuumenga mulamu okutuusa ku ssaawa ya Mukama. Tukwebaza olw'ekisa kyo n'olw'obungi bw'Omukama. Tusaba omukono gwo ogw'amaanyi eri obulamu bw'oyo awulira alaba ebigambo bino gyali wonna mu linnya eddungi lya Mukama waffe Yesu Kristo. Tukuyita Omwoyo Mutukuvu otunnyonnyola ebigambo bino, otubikkulire amakubo go Mukama, tugaagale tugayaayane tugatambuliremu n'oluvannyuma tutuuke okulamu obutaggwaawo. Owe ekitiibwa gajjudde ekisa okusasira Katonda omunaku zonna mu linnya erisinga amannya gonna ya Yesu Kristo Mukama waffe era omulokozi waffe. Amiina, amiina. Mukama yeebazibwe. Olwaleero twagala kugambo ebyokunoonya Katonda oba ebyokukoowoola Katonda ayogereko gye tuli. Mukama alina ebintu bingi nnyo by'alina mu program, alina package nene nnyo ey'omwana w'omuntu. Ntera okugamba abantu tebalaba ekizimbe nga kizimbiddwa, ekizimbe nga kizimbye nga otaddewo ogenda okukola oba otandise ofunye ekirowoozo eky'okuzimba. Toyinza kutandika nga tolina plan. Mukama Katonda muntu yenna ku nsi kuno nga talina plan ye. Mukama tayinza kukola kintu kyonna kyonna ku nsi kuno nga tamaze kuteekateeka kigenda kumalako kitya, kigenda kulaba kitya omukisa mu nsi muno. Ensonga lwaki abantu bangi bawuliddeko, abamu baavaamu embuto, abamu baafiira, abamu okuzaalibwa kwabwe baafa ba lunaku lumu, abamu baafa ba nnaku bbiri, abalala baafa bakyali munda bagenda okubazaala nga bafu. Naye lwaki gwe wazaalibwa? Mukama yali amaze okuteekawo ku nsi kuno bye weetaaga okukozesa okusobola okubeera ku nsi kuno. Bayibuli egamba nti Mukama yamala okukola Adamu ne Kaawa n'abateeka mu nsi, okubakola yamala kukola bye bagenda kukozesa. Tugwe tuwewonya lwaki be yasembyayo. Mukama agenda okuteeka mu nsi muno nga pulaani ye ey'okubeerawo ku nsi kuno amaze ogitegekawo eri. Kati ayagala ogenda ogisabeyo. Abantu bangi nga bandibadde banjawulo kati naye nga ki ekyabakwata? Waliwo embeera eyakwata obulamu bwabwe, tebaazuula ekyo Mukama kye yawandiika ku bulamu bwabwe. Tewali kintu kirumanga ekyo kubeera mu nsi nga kyokola si kyolina okukola. Osanga omusajja w'ekigaali ng'olaba asibye ebikalu, asibye ettaayi, asindika kigaali ng'akulaga ono yandibadde minisita naye kati asindika kigaali. Lwaki? Tazuulanga mulamwa mukulu gwa bulamu bwe. Tosobola kwetegeera nga tonnategeera Katonda. Mukama akumanyi okusinga abantu bonna. Mukama yali amanyi nti lumu tulibeera bafumbo ne mukyala wange. No one of us knew about that. Teri n'omu yali akimanyi. Naye Mukama yali yamanya dda, amanyi. Bayibuli egamba nti nga tetunnatondera mu mbuto z'abanyaffe yatumanya, yatulaba. Ndagala tusooke tusome ebigambo biri mu Zabbuli 139 nga tukkirira wansi. Psalm 139 tugenda okuba nga tusoma olwaleero, tweyongere okuba nga tulaba. Kanve ku lunyiriri olusooka olw'okusobola okuleeta obulungi obubaka buno osobole okuba nga obutegeera. Zabbuli 139 Bayibuli etandise egamba bw'eti: Ayi Mukama wannoonya nze, wammanya. Manya omuwulira yakola ki? Yatumanya dda. Oli mu Yeremiya agamba nti ng'ensi tennaba nga tonnaba na kubeera formed mu lubuto lwa maama, Mukama yakumanya n'amanya biki by'ogenda okubeera. Waliwo ekyakuwandiikibwako. Bayibuli ensanyusa nga yogera ku Yesu egamba nti yajja mu yeekaalu n'abamuwa ekitabo n'asoma omuzingo ogumukwatako. Yasoma mu Isaaya 61 wekyali kimuwandiikiddwako ng'agamba nti omwoyo gwa Mukama guli ku nze kubanga yanfukako amafuta okubuulira abaava ebigambo ebirungi. Waliwo ekyakuwandiikibwako. Something is written concerning your life. Waliwo Mukama kye yawandiika. Waliwo ekitabo ekikwata ku bulamu bw'omu nsi muno. Katulira agambye Zabbuli 139 nti ayi Mukama wannoonya nze, wammanya, omanyi bwentuula era bwengolokoka, otegeera okulowooza kwange nga kukyali wala. Onoonyeza ddala ekkubo lyange n'okwebaka kwange, era omanyi amagenda gange gonna, kubanga simuli kigambo mu lulimi lwange. Laba ayi Mukama ggwe ky'otumanyiira ddala byonna abimanyi. Amanyi we tugenda, amanyi gye tuva,
tewali muntu omanyi omuntu ku nsi kuno omugwempita ali smart ye muntu amanyi bino wammanga ye muntu amanyi gyava ye muntu amanyi waali ng'amanyi ne gyalaga oyo ali smart bweba smartphone bana basigadde bakyali ku mapeesa olina okubanga omanyi gyova wooli ne gyolaga omuntu omulamu bwati bwalina okubeera you have to know ovaawa tuvaawa tuli luddawa tugendawa bino byonna bikwekedda mu Kristo abimanyi amanyi gye tuva amanyi we tuli amanyi gye tulaga ye muntu omutuufu okukwasa oba okuteresa obulamu bwaffe teri muntu mulala wange gwe tuyinza kuteresa obulamu bwaffe ng'asobola okutuyamba nga Kristo bw'asobola bannange ovanga ku muntu amanyi ekigenda okubeerawo ovanga ku muntu amanyi nti ng'ekkubo tolitambuliramu n'agamba toyita wano waliwo ekikuteeze n'agamba toyita wano yita waliwo ekibaddewo mukwano gwange tuno ye Katonda atumanyi agambye atakubanga simuli kigambo mu lulimi lwange laba ayi Mukama gwe kyotamanyira ddala onzingizizza mu maaso n'ennyuma era ontaddeko omukono gwo okumanya okulinga ng'okwo kwa kitalo kunnema kwa waggulu siyinza kukutuukako n'agendawo okuva eri omwoyo gwo oba naddukirawo amaaso go bwe naalinnya mu ggulu nga gy'oli bwe naayala obuliri bwange mu magombe laba nga gy'oli bwe naatoola ebiwawaatiro ebyenkya n'entuula mu bifo ebyennyanja ebiri ewala ennyo newankubadde eyo omukono gwo gunannuŋŋamya omukono gwo ogwa ddyo gunankwata bwe ndyogera nti enzikiza tereme kumbikkako n'omusana ogunneetoolodde gunaaba ekiro newankubadde enzikiza teyeekisa eri ggwe naye ekiro kyakanga omusana kubanga enzikiza n'omusana bifaanana wooli kubanga ggwe olina omwoyo gwange wambikkako mu lubuto lwa mmange owulira bigambo ebiri wano Mukama era ndowooza bannange simanyi abantu singa bategeera ennyo Katonda bagenda kunyumirwa obulamu owulidde yakubikkako gwe okubanga wazaalibwa ng'obwana obulala buvaamu ne babuteeka mu incubator ne bufiira mu incubator obulala bambi ne ziba nga embuto ziyise za myezi bwezi naye gwe Mukama yakola ki bwe yakubikkako mu lubuto lwa maama yambikkako mu lubuto lwa mmange agambye ate wano mbadde mu lugiri lwa 13 kubanga gw'olina omwoyo gwange wambikkako mu lubuto lwa mmange n'akwebazanga kubanga okukolebwa kwange kwa ntiisa kwa kitalo emirimu egyo gya kitalo n'ekyo emmeeme yange ekimanyidde ddala tewakisibwa mubiri gwange bwe nakolebwa mu kyama bwe natondebwa n'amagezi amangi mu byawansi ebyensi amaaso go gaalaba omubiri gwange nga tegunnatuukirira ne mu kitabo kyo ebitundu byange byonna ne biwandiikibwa ebyabumbibwanga buli lunaku bwe byali nga tebinnabaawo n'ekimu ebikukwatako byonna all that concerns you was written byonna baabiwandiika byonna Mukama yakwata ebintu bino byonna n'abiwandiika ku bulamu akumanyi bwe yakumanya ng'okyali munda mu lubuto ng'otungibwa mu lubuto lw'omunda ng'okubeera nga kati tulaba omusajja tulaba omukyala ndaba omukyala olaba omwami Mukama yali yatumanya dda nga tukyali mu mbuto z'abanyaffe kale kitegeeza ki alina destiny yaffe mu ngalo zaffe Mukama alina obuvu bwaffe n'obudde bwaffe mu ngalo ze kyava ayagala omunoonyi kati njagala tubikole ffenna mu Yeremiya essula ya 33 kitabo kya Yeremiya essula 33 tugenda kufa ku linyiriri olusooka nga tukkirira wansi Jeremiah oba Yeremiya essula 33 Yeremiya wano tumutuuseeko essula yino tugenza mu ya 33 olunyiriri katuve ku lusooka nga tukkirira wansi egambye etya Bayibuli egambye bweti era nate ekigambo kya Mukama ne kijjira Yeremiya omulundi ogwokubiri bwe yali ng'akyasibibwa mu luggya olw'abambowa ng'akyogera nti naye bannange Mukama nno naye wangeri ekitabo ono omusajja gwaleetedde ekigambo omusibe ye gwe omanyi nti tewali kukomera kigambo kya Mukama bwe kitatuuka omanyi nti tewali mbeera ng'ekigambo kya Mukama tekisobola kutuuka mu mbeera eyo nekikuyamba buli wooli wonna omanyi nti omukono gwa Mukama gusobola okutuukako ne gukuyamba bamusajja ono ali mu kkomera naye wulira ebigambo bizze ekigambo kizze kigambo kitya nti bw'ati bw'ayogera Mukama akikola Mukama akirumba okukinyweza owulidde omusajja gwe tusenza akolayo ebintu abumbayo nkusabidde Mukama abeeko kyabumba mu bulamu bwo abaganda bagamba nti ezirunula omunaku Katonda azitunga kiro naye wali Mukama yabumba ebintu yakola ebintu amu badde oluusi olina omuntu gubakyawa gundi tiyanyamba gundi tiyambeererawo mu kaseera bwe kati teyakubeerawo kubanga Mukama yali agenda kukubeererawo
Mukama yatuyamba yakola ebintu yabibomba ate n'abinyweza gw'atalina mulimo Mukama asobola okukubumbirayo omulimo olwaleero bw'amala ogw'okubumbira n'agunyweza ne gunywera ono mwe tutambulira Bayibuli mwogerako bikola batume sura 17 lunyirwa 28 gegamba nti mwoyo tubeera balamu mwoyo tutambula mwoyo tubeerawo ye Katonda omwesigwa so wana agambye nti ekigambo kyogera nti bw'atu bayogera Mukama Katonda akikola Mukama akibumba okukinyweza Mukama lyerinnya lye agambye atya nti mpita nange nakuyitaba nenkwolesa ebikulu n'ebizibu by'otomanyi waliwo ebintu nga byakwekerwa byakisibwa nga weetaaga kubimanya ate mwekambabulire knowledge is power okumanya maanyi buli bw'omala okufuna knowledge y'ekintu ng'ogenda kukiwangula kasita omala okumanya oba n'omanya omuntu ng'abadde abba embuzi ewaka abba embuzi ku kyalo buli bwemubeera nga mweyogeza ne mugamba bannaye wano waliwo abba embuzi tajja ye kumanya nti nno gwe mwogerako era ajja kusigala abba naye n'ogenda omugwako n'omugamba ssebo erinnya lyo gwe gundi gwe benyirikisi kikalapwa bakuzaala jindi wakabba embuzi 2,000 obadde ozitunda mu katale k'ejindi abantu bootera okukolagana nabo omu ye gundi essimu ye yeeno omubbi eyo tayinza kusula ku kyalo aba alina amagezi kubanga omuntu bw'amala okutegeerwa ng'akoze omusango adduka embeera ezimu zikyakwepankira kubanga tonnakimanya nti kikyodde kikuteganya kasita omala okumanya Mukama kyava agamba mpita ngenda kukubuulira gw'obadde weebuuza lwaki embeera eri bweti lwaki nfiirwa lwaki abaana baffe abeezaala lwaki nnemedde okufuna olubuto lwaki ndi mugumba lwaki byenkola bigaanye okulaba omukisa lwaki buli kyenkwatako kifa lwaki Mukama agambye atyo olwaleero mu kifo ky'okubuuza lwaki mpita nange nakuyitaba agambye atya mpita mpita nange nakuyitaba nenkwolesa ebikulu n'ebizibu by'otomanyi kubanga bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda wa Isirayiri ebyennyumba ez'omu kibuga kino n'ebyennyumba z'abassekabaka ba Yuda ezabizibwa okulwana n'enkomera n'ekitala kakati waliwo ebintu nga bw'obanga tonnaba kubitegeera tugenda kusobola biwangula naye Mukama olukuwa ekisa n'otegeera ebintu bino ogenda kusobola okubiwangula mu kitabo kye bayita Koseya essula 4:6 Bayibuli egamba bw'eti Koseya 4:6 kansomeyeko mu Koseya kiyitibwa Koseya chapter 4 verse 6 Koseya 4:6 Bayibuli egambye bw'eti egambye nti abantu bange bazikiridde olw'okubulwa okumanya kubanga ogaanye okumanya nange ndi kugaana gwe olemenga okubeera kabona gyendi kubanga weerabidde amateeka ga Katonda wo nange ndyerabira abaana bo katuwulire onyera 6 bwe lugambye abantu bange bazikiridde olw'okubulwa okumanya emirundi egisinga abantu bazikirira lwekyo ignorance abantu tubabulira naye Mukama ye agamba nze mpita nkulaga ekyasiba famire ye wammwe mpita nkulaga ekibadde kyakwata embeera obulamu bwo bubadde otambulira nti bwesiba ebintu byonna byagaana okulaba omukisa nga buli kyokola kifa mpita kola ntumi mpita nkulage nkwolese nkulage era ebisita bisiga kasita Mukama amala okulaga mwattu ogenda okulaba nga amaanyi agagenda okulwanyisa ekintu ekyo agakuwadde nago kubanga buli kyakulaga era kisobola okuvaawo buli kyakulaga era kisobola okuba nga kiva ndaga tuve Katonda mu Isaaya essula 5 Isaaya 5 Isaiah chapters 5 unyirire katusome olw'e13 Bayibuli egamba bw'eti Isaaya 5:13 egambye etya abantu bange kibavudde bagenda mu bunyage olw'okubulwa okumanya. Can you imagine nti ogenda mu bunyage olw'okubulwa okumanya egambye etya ono ddako olw'okubulwa okumanya n'abasajja baabwe ab'ekitiibwa balumiddwa enjala n'ekibiina kyabwe ennyonta ebasse amagombe kigavudde gagaziya okwegomba kwago era gaasamiza akamwa kaago ekitayasamizika n'ekitiibwa kyabwe n'obungi bwabwe n'oluyogaano lwabwe n'oyo asanyuka mu bo bikoomo. Buli bw'otamanya Katonda n'otazuula Mukama byakubikkulidde osobola okufa nga tewandifudde osobola okuva mbulamu ensi nga emyaka gyo teginnatuuka oyinza okubeera mu nsi n'obwavu n'osandika n'okwekubagiza n'osandika okusoma ennyiriri Bayibuli zeeyogerako bannange abalina omukisa abaavu kubanga balisikira obwakabaka bwa Katonda abange Lazaro yafa mwavu kakati buli muwavu yenna agenda mu ggulu ani akulimba Lazaro kimutwala mu ggulu si bwavu ekitwala Lazaro mu ggulu kubanga ali amanyi Katonda
kakati oluusi setaani ayinza okukwata n'akuleta n'atandika n'okuguza ebibyo kennyini naye bw'olimala okuzuula nti mukama waffe Yesu Kristo alina ebintu bye yeefiiriza gwe obifune. Yesu teyavuga ku mmotoka kuno ku nsi, Yesu teyazimba ku nju, Yesu teyawasa mukyala, teyafumbirwa wadde, nga byonna bitulekedde. Waliwo ebintu Mukama bye yagula, bino byayogera ku musalaba nti kiwedde, alina bye yamala. Kati kino kyagamba mpita nkolage ekyakusiba nti famire wibaddemu beewongayo eri amaanyi ag'ekisikiza, naye nkulage nti waliwo omusaayi ogusobola okujjayo gye babadde bakusibira mu kikeeyo waggulu gye bakutwala ku lusozi ne bakuterekayo ne bakuwanika waggulu. Waliwo amaanyi agasobola okuvayo ne gakujjayo, ge maanyi ag'omusaayi gwa Kristo. Bayibuli kyeyogera wano mu kulya kwa Yokaana, Revelations chapter 5 verse 9, egamba mu lunyiriri olusooka. Amanyi abantu bangi oluusi embeera bwe bagwako ne bakaaba, abantu ne bagwamu essuubi ne batabuka, abantu ne bafuuka bakaawu nnyo, ne bafuuka bakambwe, ne bagamba nze saagala kintu kimpita mu maaso. Lwaki? Embeera yabasiba tamanyi kyakukola. Bwetyo byegamba Bayibuli okubikkula essula 5 olusooka, egambye nti nendaba mu mukono ogwa ddyo ogw'oyo yali atudde ku ntebe ekitabo ekiwandiikiddwa munda ne kungulu ekisibiddwa ennyo obubonero 7. Nendaba malayika ow'amaanyi ng'abuulira n'eddoboozi ddene nti ani asaanidde okwanjuluza ekitabo n'okubembula obubonero bwakyo 7. Ne watabaawo mu ggulu newankubadde ku nsi newankubadde wansi w'ensi yayinza okwanjuluza ekitabo newankubadde okukitunuulira. Nange nenkaaba nnyo amaziga, awo abasinga awo we bali. Kasita labanga bibize mbo n'akaaba nnyo. Kati Mukama agamba ekifo ky'okukaaba jangu mpita nkulage lwaki ebintu bibadde bwe bityo. Nkulage nti ebyakula ebyalima bajjajjaawo okukola, ebyalima bakitaawo okukola, egwe ate osobola okubikola bw'omala okwewaayo oli obulamu bwange, omutima gwo n'oguwaayo eri Katonda. Mukama agambye ati wano ayongedde okusomesa n'agamba nti nenkaaba nnyo amaziga, omusajja onambo n'akaaba nnyo amaziga. Naye oluvannyuma lw'ebyo Bayibuli egambye olunyiri okutaano nti omu ku bakadde olunyiri olwokuna kanduddemu olwokuna, nange nenkaaba nnyo amaziga kubanga tewalabika yasaanira okwanjuluza ekitabo newankubadde okukitunuulira. Omu ku bakadde n'aŋŋamba nti tokaaba, laba empologoma ow'omu kika kya Yuda, ekikolo kya Dawudi, yawangula okwanjuluza ekitabo n'obubonero bwakyo 7. Mukwano gwange tokaaba, ebibadde byalema nga tebisoboka ng'obinyenyezaako biganye, osabidde omwami aganye okukyuka, osabidde omukyala aganye okukyuka, osabidde embeera eremeddewo. Bayibuli egambye etyo olwaleero tokaaba. Waliwo empologoma ow'omu kika kya Yuda, ono kyavudde agamba nti mumpite nange n'abanyitaba n'embalaga nenkulaga ebyakusiba, ate nenkulaga ogenda kusobolula otya okuva mu eyo embeera okugenda ku mukisa ogweddako, ogenda ku leve eddako. Buli Mukama bw'omala okumuyita tasigala busigazaawo ng'omuyisa n'abeerawo nga bano abantu bajja n'oba nga wafiiriddwa n'akukaabirako n'abeeraawo n'akusiba ekimiyu, naye ng'ekimi kyakusibye tekirimu na ssente oba nti oluvannyuma lw'omwami okubanga avuddewo kaakati ssente zino zakubadde ono ze zigenda okutwala mu maaso okulabirira abaana. Naye Mukama bw'ajja n'abeera naawe mukwano gwaffe abaako ne solution. Kati kino Bayibuli kyegambye nti egambye nti omu ku bakadde bw'amala okumugamba nti tokaaba, laba empologoma w'omu kika kya Yuda, ekikolo kya Dawudi, yawangula okwanjuluza ekitabo n'obubonero bwakyo 7. Nendaba wakati w'entebe n'ebiramu 4 ne wakati w'abakadde omwana gw'endiga ng'ayimiridde ng'afaanana ng'eyattibwa ng'alina amayembe 7 n'amaaso 7, gy'emyoyo 7 egya Katonda egitumibwa mu nsi zonna. Najja n'akijja mu mukono gwa ddyo ogw'oyo atudde ku ntebe. Bwe yatoola ekitabo, ebiramu 4 n'abakadde 24 ne bavunama mu maaso g'omwana gw'endiga, buli muntu ng'alina ennanga n'ebibya ebya zaabu ebijjuddwa obubaane, kwe kusaba kw'abatukuvu. Ne bayimba oluyimba oluggya nga boogera nti osaanidde okutoola ekitabo n'okubembula obubonero bwakyo kubanga wattibwa n'ogulira Katonda olw'omusaayi gwe buli kikana buli lulimi n'abantu n'eggwanga n'obafuula eri Katonda waffe obwakabaka era bakabona era bafuga ku nsi. Buli bw'omala okuzuula Katonda n'akugulayo n'omusaayi gwe gye bakutunda oba bakusaddaaka oba bakuwonga oba bakufumbiza setaani oba bakufumbiza mizimu oba bakutuba sente zo baziteeka mu nnyanja gye bazisibira oba baziteeka mu toyireti nkadde oba bazisibirawa. Kasita omala okutegeera Katonda n'omukyukiro n'empologoma y'omu kika kya Yuda, omusaayi gwe gulina obusobozi mukazi gwe musajja gwe okukuvubayo yonna yonna gy'obadde wagwira, gy'obadde wasibibwa, gy'obadde bakutereka. Bayibuli egenda mu maaso n'egamba nti bwe kiba kyetagisa kutumira bamalayika ba Katonda, Mukama agenda kubatuma. Mu Yeremiya essula 16 bwali bwe tubadde omuddawo kati ne mu maaso kati tubadde mu Isaaya ne Yeremiya essula 16 onyere 16 wulira Bayibuli bw'esomesa 16 Yeremiya egambye etya? Egambye nti
laba nditumya abavubi bangi bw'ayogera Mukama era bali bavuba ngwe Mukama akutumiriye ku bavubi musajja gwe bali bavuba agambye etya abavubi bangi era bali bavuba oluvannyuma nditumya abayizzi bangi era bali bayigga okubajja ku buli lusozi na ku buli kasozi ne mu bunnya obw'omu mayinja ebyo badde basibira obulamu bwaffe oluusi ebintu bingi ate mwekamba bulire ebiseera ebisinga gyotera okuloota ennyo nga ogyoli nga totegeera nnyo lwaki oli eyo ebyo babeera bakutereka babeera bateeka eddogo erikwata ku bulamu bwo bino beera abantu nga babba engoyi bayola ettaka basala enviiri batwala enjala bwe babitwala bibanga biba bikukiikiridde kati gye babitutteyo gye bakusibidde oluusi gyotera okuloota abamu otera okuloota ng'oli mu mazzi oyo omunsi omuntu yasiba kigoye ekyo lugoye lwe yakwata lwe yakubbako n'asibamu ejjinja n'akasuka mu mazzi abamu ng'oloota ku nsozi waggulu amolaba oli ogenda gwayo mu binnya abamu olwoti oli ku malaalo bikaseera eyo gye bakuteeka naye Mukama agambye ati mpita ngenda kutumira abayizzi bakuyiggeyo gye babadde bakuwanika ku nsozi waggulu ngenda kutumira abavubi bakuvume mu buli bunnya bwonna bwobadde wateekebwa gye babadde bakusimba gye bateeka obulamu Mukama kyagamba nti mpita nkwolese otegeere lwaki ebintu bibadde byesiba otegeere lwaki obadde ovaamu embuto otegeere lwaki sente zibadde ziganye mpita nkubikkulire bannange kino kibuuzo kyamagezi nnyo mu kubuuza Katonda n'omubuuza n'omugamba Mukama nkole ntya lwaki obulamu buli bwe buti lwaki embeera eri bweti Mukama lwaki ebintu bitambula bwe biti ndaga mbikkulira mpa ekisa okumanya ebintu bino Mukama agenda kukulaga kino kyagambye agambye nti mpita nange naakulaga kati ate wemala okulaga era omusaayi gwa Yesu Kristo weegulye okusobola okugula yonna yabadde bakutunda njaga tubikusome Katonda mu kifo kya Isaaya 5 twagala okugenda mu maaso nga tugenda okuwunzika ebigambo by'olwaleero Isaaya 5 omuvudde ku nnyiriri olusooka nanzikira wansi egambye bweti Bayibuli egambye nti bw'atyo Mukama bw'agamba oyo bwe yafukako amafuta kuulo gwe nkutte ku mukono gwe ogwa ddyo okujeemulula amawanga mu maaso ge era ndisumulula ebiwato by'abakabaka okuggulawo enzigi mu maaso ge neziwankaaki teziriggalwawo wetwogere waliwo ebintu ebiggale ebintu nga n'okumanya tetubimanyi naye Mukama bw'atyo bw'agamba ono gwe yafukako amafuta nti gwe nkutte ku mukono gwe ogwa ddyo okujeemulula amawanga tweyongera okusoma olwokubiri ndikukulembera nentereza ebifo ebitali bisende ndimenyamenya enzigi ez'ebikomo nentematema ebisiba eby'ebyuma owulidde atukulemberamu ono gwe twagala okuyita akulembere kubanga waliwo ebiteeze mu kkubo waliwo emisango egiri mu kkubo ekigamba tajja kusoboka tajja kuyitawo abamu oluusi olwotanga ekuba omwogenda okuyita ng'ebitaala byakaredi olwota oli mu motoka naye ng'ebitaala byakaredi byakwata abalala olwota mu kkubo mwogenda okuyita mulimu ekinywa mulimu enku mulimu amayinja kitwera kyazze ne kiwaawo omusenyu wobadde ogenda okuyita katugogoloza mbono musenyu kirooto kya bulijjo kumbe Mukama akulaga mwana wange waliwo ebitudde mu kkubo ebiremesa gwe okusobola okusomoka okuva mu kkubo okuva mu eno embeera okugenda mu mbeera eddako kyetufa tulina okumukaabirira Mukama ne tumubuuza Mukama lwaki embeera eno eri bweti kibuuzo kya magezi nnyo mu kifo ky'okubuuza kano akabuuzo kemetera okubuuza abantu mubuuza lwaki nze ako Mukama takaagala ka lwaki nze no ayagala Mukama lwaki embeera eri bweti mbikkulira kyovula tuba tusiiba tuba tukakkana mu maaso ga Mukama omubiri guno tugukakkanye oluvannyuma lw'okukakkanya omubiri guno ate tube nga tugenda kuwulira Mukama byagenda okwogera gye tuli Mukama byayogera gy'oli bikulu okusinga ebigambo 1000 byali byogeddwa abantu bameka ne bwakubikkulira omuntu nga yali yakukolimira ekigambo kya Mukama kimu kisinga ebigambo mutwalo mulamba ebyogeddwa ekyalo kyewammwe ebyogeddwa ekibuga kyewammwe gy'okulidde ekigambo kimu ekivudde mu maaso ga Mukama bwe kijja gy'oli n'okyesibako kisobola okukyusa obulamu bwo forever mu linnya eddungi lya Mukama waffe Yesu Kristo agamba olunyiriri lwokusatu nti era ndikuwa obugagga obw'ekizikiza n'ebintu ebyakwekebwa ebiri mu bifo ebyekyama olyoke omanye nga ndi Mukama akuyita erinnya lyo Katonda wa Isirayiri owulidde waliwo ebintu ebyakwekebwa waliwo obugagga obwakwekebwa nga bwandibadde baffe waliwo enzizi ezaaziikirwa ono omusajja gwe bayita Isaaka maama Isaaka batumale okumutuukako mu Lubereberye ssuula 13 Lubereberye 13 wuli omusajja ono Isaaka tugenda kusoma tugenda twagala kuyingira mu kusaba obudde waffe bubuweddewo Lubereberye
sura Musasi sura 26 olunyirwa 13 luberiberi 26 kanveko 13 nga tukira wansi egambye ekya Bible egambye bweti ndi omusajja na Isaaka kanve oluye 12 Isaaka nasiga mu nsi eyo nafuna mu mwaka ogwo emirundi 10 Mukama namuwa omukisa musajja yasiga biseera byanjala. It was a drought season yali biseera byanjala kyokono majje 10 ku 10 manyo obategera oti abantu abayita Katonda bibabeera abantu bagamba capital twamulya mugundi mu covid nga bano bagamba nanga ate mu covid mwenzimbidde mu covid ate banange betukoledde embaga okugamba Katonda gwe tusinza wangeri ye wanjawulo engeri gy'omulawo mujje mutegera musajja omulala yayogera nti Katonda alinga ennyanja bw'oleeta ekikopo osena bw'ojja ne pipa osena bw'ojja ne tanka osena kati ne mubeera munaffe abansimbira ddala pipe twatwala pipe n'ogisiba ku nnyanja n'ogireeta n'ogiconnecting kati bw'oba otuteekako po katono ffe wali abansibayo ga pipe sibira ddala ku Katonda eri waggulu n'oleeta n'oteeka ewaka kati Mukama bw'atyo bw'ali buliya bw'agamba 26 kanve ku nnyiriri olw'15 olunyiriri olw'14 era yalina embuzi ze n'ente ze n'abaddu bangi n'akwasa Abafirisuuti obujja awo enzizi zonna abaddu ba kitaawe ze baasimira mu nnaku za Ibulayimu kitaawe Abafirisuuti baali nga bazizibye era nga bazijjuza ettaka owulira bannange naye Mukama bw'omala okumusembeza n'akubikula ebintu bino ogenda kwerula enzizi zino ogenda kulaba omukisa ogwali ku bulamu gwe baali babba nga Mukama agukomezaawo tugenda kwerula enzizi Mukama agenda tukomezaawo ekisa kye agenda tubikulira ebintu bino kimu kyatwagaza okubeera nga tuwulira ono omusajja Isaaka gwe twogerako wano bw'otandika kunya olusooka eri mbu yali agenda Misiri Mukama n'amugamba todda Misiri togenda Misiri sigala wano eggenda lwe ngenda okuweera omukisa mwana wa Mukama nawe todda Misiri sigala ng'onoonya Katonda sigala ku mulimu beera nga balubu sigala ku mulimu ebikusanga abasanyalaze gagenda okujja kusange ku balubu gakusange mu kisoketi kyonga mwoli Zekaliya yali talina mwana tekyamuganda kuweereza Katonda yasigala aweereza Mukama mpaka Katonda yamusanga n'amuweerawo omukisa mwana wa Mukama gy'oli yenna mpuliriza simanyi mbeerayo simanyi bw'oti oli otya naye njagala okutegeeza olwaleero waliwo Katonda ayogedde n'agamba nti mpita nkulage lwaki oli bw'oli ate nkula ngenda kutuusa ntya wali woyagala okutuuka kyokka n'oluvannyuma ngenda kutuusa ntya mu bwakabaka bwa Katonda erinnya lya Mukama lyebazibwe katumalize ebigambo ebiri wano nti olunyiriri 15 awo enzizi zonna abaddu ba kitaawe ze baasimira mu nnaku za Ibulayimu kitaawe Abafirisuuti baali nga bazizibye era nga bazijjuza ettaka Abimereki n'agamba Isaaka nti genda tuveeko kubanga otusinga nnyo amaanyi Isaaka n'avaayo n'asimba eweema ze mu kiwonvu eky'Gerali n'atuula omwo Isaaka n'ayerula enzizi ez'amazzi ze baasimira mu nnaku za Ibulayimu kitaawe kubanga Abafirisuuti baaziziba Ibulayimu bwe yamala okufa waliwo n'ebintu nga bajjajjaffe baalina okuba nabyo meka mbabuulire gwe amaze okuzuula Mukama olwaleero waliwo ebintu famire yo bye baalina okubeera nabyo bajjajja abamu baafa tebalabina ku ki tebalabina na ku koolaasi abana baafa tebalabina ku masannyalaze kati bino omukisa ogwabe tulina okugufuna abantu abutulina wali mugagga niba wagenda mu ssawo ne bakusala emisale omukisa gwo ne baguwanyisa ne bagutwala banga balaba ng'olina omukisa kabe kaseera Mukama akotubikkulira akulage lwaki obadde mu mbeera gy'olimu kino kyekiseera Bayibuli egamba nti mu biseera bijja abantu ndifuka omwoyo gwange ku bonna abalina omubiri abakadde baliyota ebirooto abaana bwe baliyota ebirooto walibeerawo okumanya Katonda okw'enjawulo erinnya lya Mukama lyebazibwe kiruma omuntu okubeera nga mulangira naye nga ali ku bigere Bayibuli bweti bwesomesa mu mubuulizi katusengeyako tulyoke tuyingire mu kusaba omubuulizi essula 10 olunyiri lwa 7 n'olunyiri lwamalako emirembe nange wulya bwe lugamba mubuulizi 17 ntuuse ndowooza muva mu ngero wali neŋŋendako mu mubuulizi engero 17 egamba etya nalaba abaddu nga beebagadde embalaasi n'abalangira nga batambula ng'abadde ku ttaka buli bw'otamala kuzuula Katonda n'oteemanya osobola okubeera ng'ekifo ky'olimu si ky'olina okubeeramu kisobokera ddala okubanga bw'oli si bw'olina okubeera naye nga tonnaba kuzuula buzuuzi Katonda olunaku lw'ogenda okumanya nti olina kubeera w'amaanyi Bayibuli egamba nti ezzadde lyaffe linaaba ly'amaanyi ku nsi Zabuli 10:12 njagala kubikako Bayibuli tusabe muzibuka bitumale 10:12 mumuteerereze Mukama alina omukisa oyo atya Mukama asanyukira nnyo amateeka ge ezzadde lye linaabanga ly'amaanyi ku nsi my God wulira ebigambo ebiri wano ezzadde lye linaabanga ly'amaanyi ku nsi kati ku nsi tulina kubeera b'amaanyi tulina kubeera ba mukisa
kasita omala okuzuula nti kale kituganye kale kituufu famire yamwe baali basamize baali balogo naye kakati gwe omaze okuzuula amazima weenenyezza n'ojja eri katonda n'osaba n'omukabirira n'ogwa mu maaso ga mukama ku lwa famire yo n'ennyumba ya kitaawo yonna ne mwenenya ne mukabirira katonda kati guno omukisa tulina ogukilaiminga ezzadde lye linaabanga ly'amaanyi ku nsi ezzadde ly'abatuukirivu linaabanga n'omukisa ebintu n'obugagga biri mu nnyumba ye bino nobanga wazikira osikidde kasitovu kanubisitovu bapika n'emirawo n'obumasi bubiri obwajjajja mwami kati ffe ku levo yaffe wano endala bukasita omala okuzuula bino n'ozuula katonda nti ebino birina kubeera mu ffe otandika okubanga bw'obikolerera ne bitandika okujja mu bulamu bwo mukama n'akufuka amafuta nga byosaba bibyo kubanga waliwo eyabifiiririra kino mukama kyagambye nti abantu bange bazikiridde olw'obutamanya bafudde ne baggwawo noba ng'oli mu kiko kimanyi mufiira ku myaka 2 oba 4 kati wabizizza 3 mu 5 otandise okukola eddaame naawe ogamba tetera kubuuka awo nedda tokola ddaame jangu oyite omusajja mukama omubuuzi lwaki tufa kwana akubikuli akugambe nedda mulimu omuntu yatta omuntu mu famire yamutawaana yafaako lima n'agamba kali muzise kati awo wamala okubikuli oweenenye ogambe mukama twenenye olw'omusaayi ogwayiika kuba otegeera kyeŋŋamba kati bw'omala okujjawo kiri ekikulima ate omukisa oguyite mujje bwana mukama bwona amusaba n'akubuuza lwaki tozaala n'akujjukisa nti waliwo senge ojja kukola emirango okyali kato emugambe mukama neenenya ku lw'omukazi oyo ate nebyankomya bino byali bituufu era nabyo mbyenenya kati nkozesa olulimi lwe lumu lwe yakozesa nange ndukozesa okusazaamu ekikolimo ate okulangirira omukisa eri obulamu bwange gemaanyi agali mu kumanya egambye etya nti eri omutuukirivu omusana gujja wali ekizikiza oyo wakisa ajjudde okusaasira era ye mutuukirivu alaba ebirungi oyo akola ebyekisa awola alinyweza ensonga ye bw'alisalira omusango kubanga taasagaasaganga emirembe gyonna omutuukirivu anajjukirwanga ennaku zonna ezitaliggwaawo taatyenga bigambo bya bubi omutima gwe gunywera nga gwesiga mukama omutima gwe gutereera taatyenga okutuusa lwaliraba byayagala nga bituuse ku balabe be erinnya lya mukama lyebasibwe tetuyinza obutamalayo bintu bino olwaleero byonna naye njagala okutegeeza ki waliwo embeera mwoli agwe si mawulire. That is not news. Ebizibu si mawulire ye bwagamba nti omuntu azaalibwa obuyinike ng'ensasi bwe zibuuka waggulu ensasi bamuzimanyi mumanyi abantu ne bwe bofumbi bakale katwogere ku muliro omuliro guba gubwatuka obuntu bubwatuka budda wansi oba bubwatuka budda waggulu bubwatuka budda waggulu bw'oba owagala bidda wansi bidda waggulu bidda waggulu kati mukama kyagamba ebizibu si mawulire ennaku si mawulire naye kimu kyagamba mpita kino kyagamba mu Isaaya 6:5 mwe abajjukiza ba mukama temukoowa temuwummula naye temumuganya kuwummula okutuusa lw'alinyweza n'afuula Yerusaalemi okubeera ettendo mu nsi n'amuwa erinnya eddala eringa mukama yalimutuumye erinnya lya mukama lyebasibwe oyinza okubeera oli eyo nga tolokukanga tukkiriza nga Yesu kubeera mulokozi wo olwali njagala okuwa omukisa mukikole yengeri gye tutandikira that is the level esooka nga tugenda okulaba katonda osobola obadde okuddamu ebigambo bino mukama waffe Yesu Kristo n'abeera omulokozi wo ayagala okuba okaddamu ebigambo bino gamba nti ayi Yesu nkwebaza olw'akaseera kano n'enjiri gye mpulidde nkwebaza kubanga wammanya nga nkyali mu lubuto era olina kye wampandiikako nangirira mu linnya erya Yesu nti kye wanjogerako kigenda kutuukirira era nziguddewo omutima gwange nkuwadde obulamu bwange nzikiriza nti wafa n'ozuukira era njatula n'akamwa kange nti Yesu gwe mukama okuva n'olwaleero nsazeewo okulokoka mu linnya erya Yesu weebale mukama kubanga ondokodde era osumuludde obulamu bwange amiina katusabe mukyala musumbagana tukulembera mu kusaba nga tumaliriza mukama akutubeere nnyo omukisa gw'amaze okukkiriza Yesu Kristo naye naawe kati njagala weeteeketeeke ekiseera kitugenda kubanga tubuuza Katonda lwaki embeera eri bweti kyokka bw'amala tubikulira tulina okugenda mu maaso ge era okweyongera okwenenya tusobe okubanga tujjawo byonna ebyasula mu bulamu bwaffe ate tulyoke tusabe omukisa tuyingire mu ndagaano naye nga tumaze okusazaamu ebiragaano bino byonna byanaaba tubikulidde bibadde bikosa bwebitulugunya obulamu bwaffe mu linnya eddungi lya mukama waffe Yesu Kristo please mukyala musumba tukulembere mu kusaba okwo tukugulumiza mukama kubanga watumanya era watutegeera nga tetulabaawo mukama taata tukwebaza kubanga totulekerera ate era osigala oyogerako naffe mu kigambo kyo tukwebaza
kubanga enkya y'olwaleero tutegedde nti watubumba otumanyi otutegeera nga n'ensi zonna tezinnabaawo mukama watumanya netutegeera mukama ekyo tukuwa ekitiibwa mukama ku lwekyo mukama tukusinza kubanga ate gwe otutegeera okusinga n'abantu abalala bonna mukama tukwebaza olw'ekigambo ky'olwaleero tukusinza mukama era tukusaba taata otusonyiwe mukama emirundi mingi tubadde tetumanyi kifaananyi kye tulina mu maaso go mukama tubadde tetukutegeera mukama tubadde tuddukira ewalala kabaka w'abakabaka ebintu ne bitusobera ne twerabira nti naate gwe otumanyi mukama ne bitusobera ne tuleka okukoowoola mukama ate ne tutegezaako ne tutandika okugezaako amakubo amalala mukama tusaasire bwe tubadde tetukumanyi mukama tusaasire bwe tuteyambisiza kigambo kyo abamu n'ekigambo kya mukama tubadde tukivumirira mukama nga tetukikkiriza nga tukimanyiira mukama tusonyiwe mukama tusaasire olw'emirundi gye tumaze nga twebuuza ku bintu ebirala ku kyofa okwebuuzaako mukama ne tutandika okwevuma embeera gye tulimu mukama nga tetulina bugumiikiriza nga tujjudde ennaku nga tujjudde okukaaba mukama oli katonda asaasira abatalina ayamba mukwano tusaasira olunaku olwaleero tunaaze mukama tutukuze mukama taata yesu jjuza omwoyo wo mu bulamu bwaffe mukama era buli kibadde kiremesa ekigambo kyo oba omukono gwo mukama ku lw'ebibuuzo bye tubadde tulina mukama otereeza emmeeme zaffe n'emyoyo gyaffe olunaku olwaleero in the name of Jesus mukama otereeza emitima gyaffe abadde tebannakutegeera mukama tukumanye nti gwe mutonzi in the name of Jesus mukama twenenya kabaka w'abakabaka eggwanga terikutegedde amaka gaffe tegakutegedde mukama tubadde tetumanyi nti ebintu byonna gw'obitandika naye olwaleero tutegedde mukama otumanyisiza mu kigambo kyo mukama nti otumanyi otutegeera byonna obimanyi mukama amaka gaffe ogamanyi emirimu gyaffe gw'ogibumba eggwanga lyaffe gw'olitegeera gw'olimanyi mukama abaana baffe gw'ababumba mukama tukitegedde olunaku olwali kye tuva tujja mu maaso go ekyo ekifaananyi setaani kyabadde ataddemu tukimenya mu linnya erya yesu obwakabaka bwa setaani tubukutula tubwasaayasa tubujja mu maka gaffe tubujja mu bulamu bwaffe tubujja ku baana baffe ezo endowooza zabadde atutaddeko mukama ne tutandika okulowooza ng'ebika byaffe ne tutandika okulowooza gye twava ne tutandika okulowooza ennaku gye tuyitiddemu mukama ebyo tubigaana olunaku olwaleero tweyambulako ebyo sitaani byabadde yatwambaza n'atandika otuteekamu endowooza embi n'atandika otwerabiza omutonzi waffe tubyeyambulako mukama olunaku olwaleero mu linnya erya yesu era ku lw'ekigambo kye tuze mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu nga tulangirira kabaka w'abakabaka nti tutegedde nti gwe watubumba era kyetuva tuyimusa emirimu gyaffe gibadde gifudde kubanga osobola okugizza bujja kyetuva tuyimusa amaka agabadde gafudde kubanga osobola okugazza bujja n'otandika okubibumba buto mu linnya erya yesu tuli baweereza abo kyetuva tuyimusa abaana baffe abadde bobunoonese ababadde bafudde mu makubo kabaka w'abakabaka osobola okuzza bujja kubanga gw'oli mutonzi otonda ebitabaddeewo mukama ababadde bayita mu mbeera tukaabirira ku lwabwe kubanga osobola okukyusa ebyafaayo ddala mukama twegaana ebika byaffe twegaana etteeka eribadde litambulira ku bulamu bwaffe eribadde litambulira ku maka gaffe eribadde litambulira ku baana baffe ago amateeka ag'obwakabaka bwa setaani tukakutula tugamenyamenya obuyumba bwe yali yatuzingako mukama tubisazaamu tweyambula okulemererwa tweyambula obutafumbirwa tweyambula obutawasa tweyambula obwavu tweyambula amabanja ebisiraani n'ebipali byonna bikwata omuliro mukama tubyeyambulako mu linnya erya yesu twambala ekisa kya katonda kubanga tutegedde nti oli mutonzi mukama yesu weegulumize mu bulamu bwaffe ng'omutonzi weegulumize mu maka gaffe weegulumize mu mirimu gyaffe eggwanga lyaffe nga tetulyerabidde okusalawo kwonna okukolebwa mukama weegulumize ng'omutonzi kabaka w'abakabaka nti gwe wamanya ebintu byonna okuviira ddala mu lubereberye bayibuli ekwogerako nga alfa ate era gwe omega mu linnya erya yesu taata ku lw'eggwanga lyaffe tukuyimusa kabaka w'abakabaka okole ebyekisa olunaku olwaleero tulangiridde enzigi okweggula tulangiridde obulungi bw'omukama tulangiridde ebintu okutondebwa ebadde tebiriiwo naye nga mu mitima gyaffe tusuubira nti tujja kubirabako mukwano gwange tandika okwesiga katonda omugambe mukama gwe mutonzi wange olunaku olwaleero kino tekibaddeewo naye mukama kitondewo mu linnya erya yesu tukuwa ekitiibwa tukuwa amatendo ogulumisibwe mukama era otenderezebwe mu linnya erisinga amannya gonna erinnya erya yesu kristo mukama waffe amiina mukama tukwebaza era tukuwa ekitiibwa ku lw'obulamu bw'omukazi oyo omusajja oyo nangiridde ekisa kya katonda ku bulamu bw'okusisinkana
mbeera mwobadde ng'obadde osobeddwa tomanyi ogenda kuyitawo otya nsabye omukono gwa mukama ogutayimpa wadde gwabwe eri embeera eyo mukama ng'omuyita ng'akubikkulira byonna akulemberemu n'omuliro ogwokya aseetiize buli kifo ekibadde kitali kisende mu maaso go ajjuze buli kiwonvu osobole okuyitawo mukama akuyunge wabeerewo connection wabeerewo divine connection wabeerewo okugattibwa ku mukisa gwo wabeerewo omukono gwa mukama ogukuyamba ogugenda okuwanirira okutuusa ku leva eddako mu linnya erya yesu nsabye buli kintu kye kibadde kyagaliba buli yeriko abadde yazimbibwa ku mukisa gwo tulangiridde okumenyeka kwa yeriko oyo mu linnya lya kitaffe n'omwana omuliro omutukuvu mukama akutwera omukisa akutusanyusize mu linnya erisinga amannya gonna erya yesu kristo mukama waffe era omulokozi waffe amiina n'omukisa gwa katonda kitaffe omwana omwoyo omutukuvu gubabeereko gubakuume gubasanyuse gubeere ku mirimu gyammwe kuweereza wammwe gubeere ku bizinensi yeeyo gubeere ku makaago gubeere ku mulimu ogwo gwogenda okufuna gwagenda okukola interview otuukeyo ebibuuzo byonna obiyite omukisa gukusanyuse gukwatambulize mu kutya mukama ne mu kukola byayagala gulimu okubavaako mwenna kaakano n'emirembe egitaggwaawo amiina mukama tubeera omukisa tubajjukiza enamba zaffe kwe tuweerereza mu biseera bino 07549329 ne 07849329 oba oweereddwa omukisa owulire mukama afutaddeko omugugu ogw'okubanga obagira obuweereza buno osobola okukozesa enamba ezo kyokka tusobola n'okusabirako ffenna wamu okusinziira ku namba ezo mu linnya eryo tusobola n'okulayikinga peegi yaffe Kimbujje Dickson ate ne ku YouTube era oteekamu buteesi Kimbujje Dickson osobola okuba nga otufollowinga mu linnya eddungi erya mukama waffe yesu kristo mukama batuweera omukisa abatwagalire mu linnya kitaffe n'omwana omwoyo omutukuvu amiina mweraba